abakulembeze b'ekina ky'NRM ab'obulenzi mu disitulikiti y'e Ssematevu kwongera abakulembeze ba NRM y'abasudde ebbali nga bagamba nti NRM beerabidde nyini guyina entalo n'osanga nti owa waggulu awala n'owa wansi abyogedde mu nsi kandi ku ssomero lya Kigoma koleji y'obulenzi abadde musala nga bukulembeddwa amamyuka omukulaga w'ekibiina kino Captain Otima ogira adde agenze okubasisinkana okunyiza pulezidenti y'akalulu betubeera wano abamu ku ffe mu bukulembeze wa tawuni kanso tuli bapya Kalimu wejuli nze okujjako na Bukenya naye mbadde nsubira kyabantu abo baali badde batukumaakuma teri muntu agenda kutabangula ddembe wano era teri muntu ajja kubatiisatiisa ate avuga y'obulenzi bekokodde poliisi obutabafaako baabagenzi okulopa emisango poliisi yeesuliddeyo gwa naggamba nti omuntu atwala ensonga ye neetakolebwako ng'omuvubuka Otima asuubiza okukola ku bizibu byabwe n'aba ttiimu thara basiimuka emigabaniza pulezidenti Museveni akalulu eno olwo n'avubuka abakyusi ne bava mu bibiina ebirala okuddamu NRM Robert Mbabazi omukwatanga w'ekibiina kino asiye abantu okuwagira Museveni wabula eri wano okuzimba kye bayita okwagala okw'omumwe oyagala NRM ng'eva mu mutima gw'omundayo sindi bakulekewa nige jona jita ategeeza nti abasuzwa olwamu ne pulezidenti mu kumuwa akalulu tetuliwo kugatta si kwabuluza ye Omar Hussein Tebusi ku Alliance for National Transformation yali kwenza ekifo kya Kansala welusiye okutenda jena nkumbi netwasibye atalaga ebyalo nga anoonya akalulu abadde wamu ne Munnakimba Claire welusiye okusatu ono asibiza abantu be okubatuusaako ebyetaaga olw'obusobozi bw'alina z'omukulembeze agenda okukolera abavubuka bafunire emirimu gyabwe bagende bakole babatalikira betabira ebbunga baddukidde abasawo mu ddoola ekitunetu erya Ssekokkolo kubaddeko omuceere sukaali oba n'ebintu ebikozesebwa mu kulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde bwa COVID-19 kati olwaleero tusazeewo tujje tuddizeeko kuba eddwaliro ly'ekiruddu Dr. Faisal Lule yakwasiddwa ebintu bino ku lw'abasonyi ne baza bannatale olw'obuyambi zize mu kaseera akalungi ennyo yekyo Hiri Chantal nga akolagwa kutunda alubamu z'ebifaananyi okubyolesa n'okubikubaga bidde abantu betulya Ssekokkolo ndala bakasituma be asinzidde ku dduuka lya ku Wilson Road n'akubiriza abantu okwerinda obulwadde obwa COVID-19 ndala mu biseera bino eyamazaalibwa singa obukulu bakasitoma mwambale masiki mbaagala nga muli balamu bulwetu lwa kasitoma mba nfiirwa obulamu bwange agabya ebyokulya n'ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo ngira abifunyi bamusiimye baabantu baagaliza property masters abasangibwe nasa nabagabidde abantu ebyokulya bassekulu nga bakulemeddwamu Vincent Byamukama bassente ebyalo bakwasiddwa enkoko n'enkuta z'amatooke era ne basiimye ebintu bye bafunye emmotoka y'amatooke ya loole ngulayo n'enkoko nga nkwatalisa wamu na kampuni yaffe okuweereza ku bantu kuliza kuba muuyo ate okulya n'omukulu ataddiza wakiruliyanimpa gyeu